abana abatuuseyo ne babalunza ente ne babalimya oduse Uganda kulima n'otukaina ogwa ku kibabu ne baba walampya amadaala ne basimula amadinisa gali eri waggulu oba ku bunkenge mu kufa amazima oba ng'omazeeko emyaka ebiri nga tonadda oba olina kukwata bakamawo bulungi n'oba mugonvu n'oba mukakamu n'otawaganyala gwe n'obeera ng'obalaga nti ngenda kukola ki ngenda kudda mu bakole ate sosobola oteekawo n'ekizibu n'ogamba mami wange yafudde daddy wange afudde kugamba n'osobola oggoona n'ekyobadde tokola singa ono ekyangiramu n'okola empisa envundu okwenda kuttibwa obulamu obulekaawo abaana abasinga bafa nnyo obutwa anti omwana baabaana wano okulasi momenti wano nga bamazeeka bagamba ngenda ngenda n'ekyenkola kyonna nja kikola so olina kuba mukakamu embeera eno ey'ebiyumba mpulira bangi nti nze nali mu kiyumba naye sikyali mu kiyumba era nnyumirwa lwaki mwaba mugenda ne mufiira mu biyumba ne mubeera eyo ne mpatikana ng'ate osobola okuva mu kiyumba n'otandika okukola emirimu gyo nga tuli mu kiyumba kuva mu kiyumba otya ng'otolosi Kwamba mbala byebangi nga gamanze nava mu biyumba nekolera byange ngenda n'enkyakala nako nkola ki ebiseera ebisinga buli omu alina kyansi ye tojja kulowooza nti oli bw'anaatoloka nange Grace n'atoloka nadda ebweru n'enfuna emirembe abaana batoloka ne badda ebweru ne basanga ebizibu eby'enjawulo so government kampuni bwebe kujje gyekujje kati nga wano nekutwala nti ogenze oman oba Saudi Arabia kola bwe baba bikulemeredde oba olina ogikubira n'ogitegeeza n'esobola okuba ng'ekukyusiza ekyumba bwe kiba kikulemye gwe kennyini n'oyongeramu akasente n'esobola okuba ng'ekufunira omulimu ogwo wabweru okusinga okutoloka kuba abaana bangi batoloka ne bagenda ku makubo n'abulwa wasula ne batandika okwetunda n'abulwa ekyokulya ndowooza kati ennaku zino wuli abaana babawamba babakwatira wabweru nga tebategedde ani abawambye wabula emmotoka zibalumba bulumbi tebamanya gye babatwala so olw'okuwala ebizibu ng'ebyo beera mu kiyumba kiba kikulemeredde ng'olaba kigaanyi kubira kampuni okukyusiza omulimu bw'oba ng'olinamu akasente nina gwe nali naye nga tukola interview n'aŋŋamba nti baagala nnyo ebibalimu oganize zaffe nti baagala nnyo oba emitima egyo simanya biki nsigwa ebintu bwe bityo era ye yali aŋŋamba nti yali atya n'okugenda mu ddwaliro ng'alwadde nti kubanga bayinza okuzikiza ogenda okudda engulu eitha nga bakusazesaze nti obanga bazza mulambo n'otadda na kudda ngulu bino biwulirayo nabyo eby'abawarabu bano okubanga batwetaagako ebintu bingi naye olaba era ensonga eyo yonna we yeetoolera ku gavumenti ebintu ebyo byonna bikolebwa olw'ensonga bamaanyi gavumenti yaffe talina maanyi getuteekako tetufaako ng'abantu omwana alwala n'agenda mu ddwaliro kati olaba korona ke yali omungi abantu abeeru balwala nnyo ebintu by'omulimu ne bikola ki ne bifa ne byonooneka kati abatwala omwana mu ddwaliro baba mwagalamu ensigo kibumba mutima kiwowoolo kati mu ddwaliro eri gye babikyusiza bamala okubikyusa nga bakuteekamu ebirala bode wakawa omuwarabu oluusi ng'akusibula kuddawa waka ewamwe gy'okutukira munnaye baakusanze oli bubi nnyo okusinziira byendaba byonna byetoloolera ku gavumenti singa pulezidenti w'eggwanga yali atufaako kubanga ku ekonomi ya Uganda tuwera mu makkati okusinziira ku sente ze tusindika ne ze batema singa obalirira sente bankuba kyo nga baba bazizi basindika omwaka ogenda okubalira nga tuli mu makkati ku sente ze tusindika tusinga n'abali e Uganda n'osindika obukadde butaano ne mujulwa gavana wakati na gavumenti okiwulira nga bwe tusindika sente ezo singa bwe tufaako nefa ku bankuba kyeyo ne tubale nga tufuna obwenkanya n'okuba ng'ekizibu kiba nga kituguddeko nga tusobola okufuna kyonna ekyetaagisa naye obuzibu bwonna bwetololera ku gavumenti bwe buti olw'ensonga kati bwe tuva wano ne tugenda eri gavumenti eno yebwetukkiriza kitegeeza eba erina okutulaba buli ekiba kitutuuseeko buzibu ki obuliwo olaba omuntu aba atute mwana mu ddwaliro kati tugeze omwana ng'akola mu kyuma nga kino kiri eri amanya nti omwana ono gavumenti emanyi nti nze nkola ki inikesi senga mutwala mu ddwaliro n'afuna obuzibu
okola ki nayo omuntu akutwala mu ddwaliro akimanyi gavumenti yote faayo abamu ne bagamba nane pulezidenti wa mwetaba faa kati anaakola ki kati mbuulira omuntu oyo aba afuna advantage esobola okukola kyonna kyeyeetaaga mirundi emeka gy'olabe nga bazawana emirambo gavumenti nesituka neegenda negamba kegenda erabe yafudde ki abaana lwaki babeera nga bakutuka naye ng'ate mu kusindika sente bafaayo nnyo okubeera nga batemako sente eyo bagitema naye nga sente eyo yantuuyo sente tugijja mu maziga kati nga bwesobola okutemako sente singa bwerondoola bantu baayo neemanya omuntu mu kitundu kino nekyo nekyo kubanga tulina gundi esobola okumanya abantu abafulumye eggwanga okiwulira neemanya nti bantu bati abafulumye eggwanga singa bwefaayo okutulondoola neemanya munnayuganda afunye ekizibu ali mu nsi ki kiki ekibaddewo twabadde tubonaabona Bannayuganda bangi bendabye nga bafaayo ne bagamba nti bwe bagenda eyo beesanga emirimu egibaweebwa nga tegisoboka abamu owulira bagamba nti nze banteeka eno ndabirira embwa bwe ziti n'owulira ebintuntu eby'enjawulo abamu ne boogera ku malugu nti abantu bano nabo basinze ebintu bingi okutwaliza awamu ebibaleetera abaana baffe wano okubanga oluusi tebamalaako na contracts zaabwe ne bino gy'ebiri oba tugambe nti ddala bwe baba bakututte mu kiyumba okukola nga maid ogenda kusiimuula ogenda kwoza bintu oba oluusi n'okufumba ne waliwo bangi be mpulira nti nze byendabirira eno nze babanyonsa simanye embuzi ebintuntu ebifaanana bwe bityo abamu bye balowooza nti oba byabulimba ekyamazima nga bwe nkugambye nti ebintu byonna byetololera ku gavumenti gavumenti erina otutereereza embeera nitusobola okuba nga tugenze ku kyeyo nitusobola okubaayo obulungi era kyekiri kyenagambye nti gavumenti eba erina okumanya kampuni ezitambuza abaana zikkirizibwa neekyo gavumenti ekirina kubanga bagamba buli agenda buli kampani etwala omwana ebweru ministry ya lebe mmanyi era eba yamuwa olukusa okutwala kati bwebanga buli kampuni etambuza omuntu buli muntu gavumenti eba egimanyi kati gavumenti eba erina okuteekayo obuvunaanyizibwa lwaki kubanga kampuni osayininga ekipapula nga kiriko birala bw'otuuka eri n'okola birala n'okola n'emirimu gy'abasajja gy'otalina kukola yes kakati abaana lwakuba nti nze saabifuna ekyo nkyebaliza mukama abaana abatuuseeyo ne babalunza ente ne babalimya ne balunda odduse uganda kulima odduse uganda kulima n'otuuka lina ogwa ku kibabu ne babalunza ne babawalampya amadaala ne basiimula amadinisa gali eri waggulu oba ku bunkenge mu kufa oba nga tonnavaayo omuwala wabadde tokola ebyo n'oyoza emmotoka naye nga mu kusayininga olupapula luli tebyaliko kwaliko kulabirira waka kusimula nju kulabirira baana kwoza ngoye ebyo naye bw'otuuka eri n'otandika okukola n'ebyo ebirala ebitali ku lupapula bagamba mbu abamu bagamba mugenda Dubai ogenda okwesanga ng'ogenza Oman ogenda Dubai ogenda kwesanga oli Iraq bwe kiri nanti anti kakyo kyengezezaako okugamba gavumenti bwe beegamba nti kampuni ezimanyi singa efaayo buli munnayuganda waabanga ali etya embasi ze yali taddengayo ze zayirabiridde abaana mu nsi ati ensi ezimu ze mugenda mu n'embasi teziriyo eza Uganda ate abaana bwe babagamba nti mu Buwarabu oba tulinayo ensi nga ssatu zokka ze tulina nazo enkolagana abaana tebakkiriza bwe bagamba nti togenda Omani omwana yeesanga agenze Omani naye ng'ate gavumenti ekutegeezezza kambuze abaana abogenda mu nsi ezo bayitawa entebe wakuumibwa naye mpulira abamu bayita Kenya kambuze entebe wakuumwaki gavumenti yeetwala si yeri enguzi era oyinza ogamba bwe n'ekirala kambuze kampuni ezikukusa abaana abo gavumenti tezimanyi oba teziraba yevunaanyizibwa ku Uganda eno yonna eyina okumanya kampuni ezikukusa abaana nebeera ngaezikolako ng'obuyinza bwe bulagira ezikkiriza ne zibeerawo ne kusayo kwennyini ne balya enguzi bazirirako
Ah ah, batu nulile chipapula kwa wange chipapula ila chiveno direct voice ni chila ganti omwana gena kuingira Oman. Nenga chila ganti government ya kolachi ya siba bano kuingira Oman. Government ineri enguzi. Amini, chisayi chulane chiri enguzi. Nechi kumaba government, amani wabakizo gende ebwe. Mwachi wabate wabastopi ingirao, ne wabakizo kuri enguzi. Ah. Grace, oli mutufu nyao. Oli mutufu. Kuanga mutufu. Chipapula chibanga chigamba antiono. Agenda kola bwa maid mu Oman ngato Oman tebajikiriza we wandikomye which means aha bagamantire taya abiri oba akakadde mwenna muyitewo lwaki abali enguzi abali bade basibira abana ngala batayise mu company ntufu ne batakiza mwana agenda kola ki kukukuta naye bakiza ne bali enguzi ne batabana ne bagenda Nechitali badde echo ne company ezigambi bwanti government ezimanyi abana bagenda ne bagamba nti wabakiriza Saudi Arabia bakiriza Jordan simanya katabichi era abana ne bafanenga tewali buyambi nga ne sende nebule eza wano omulambo wano nga family yeyina okwekwata kwata ne solo okuzza omulambo wano nga ku sente mwana abadde azisindika nga government yetemera wakati singa sende ze tusindika Government inetemera wakati. Ezo sende zimala singo mwana we gwanga ba kutukide bweru okumpa kido kumuzza wano. Ne government techikola. Okay, osanga enteka teke nabawo engeri gyochogeddeko. Wambutufu nkulabide dalanga. Wali we miwatu mingi. Government jerino kubanga etukirizo okusobola okulabanga. Abaana abagendo kakalabizeyo bakalabyanga. Embera nungi. Echa mazima twali bade tukola bulungi era nga tukakalabya bulungi singa government ya feteeka mu amaanyi. Embassy zebetadde mu nsezo singa omwana janga ayina ekizibu. Embassy yo nemufaako. Ne embassy yo gyebatadde omanya baba beeru tekuli bana Uganda. Zina yetu seko ku embassy bichi. Okay. Nga kuliko bana nga kuli ne nga za bana Uganda. Nga za Uganda. Nga za kuliko embassy of Uganda. Nga embassy of Uganda. No yingiramu nga kuliko mweru. Na kuzola ngeringa embassy yabwe nga mweru yali mwomu. Na singa kuba kuliko muna Uganda. Ato muna Uganda yonga amanyi amateeka engeri gye gatambulamu. Omuna Uganda singa abazenga ino obuzibu abasobola okuyambibwa. Ne kati mbulira nsanzeeko yo mweru. Batusosolera mu nsi yabwe ate embassy yafo gitaddeko mweru mangenda kuyambibwa nti. Naye nga jebiri ebyo ngovude government jebiri ebyo kubanga abaana. Besanga bakoze ebintu ng'ebyo nga gwe bakutaddeyo okulabirira mbwa bakuyonsisa mbwa zikuyonka amabeere bintu ng'ebyo then amalugulu gye biri olw'ensonga nalinda byeko abaana balunda mbalaba engeri abawalabu gye batambula ennyo kati muno mwetutambula tubasanga nga balima balunda omwana avuddemu enjala naye nga muna Uganda Nasaba bosi wenti ngawulira akoyeta kyasobola. Olw'ensonga government ya feketa tufaako. Bosi we namugamba bato namalako miaka egi gye wasayininga toddaka. Ekisooka nali nkujja eri ku kampuni yewammwe nakugula milioni zimeka 5. So bato namalako miaka ebiri todda waka omwana n'abeera mu bugubi. Abamu kibaleetera okukola ennyo n'atuuka wano n'afa. N'akutuka n'afa. So gyebiri. Gyebiri. Jebiri kubanga enyumba y'omwana bosala n'okubeera awo ebyali kati naddala ebyawongo enjuni zeggula zokka enzigi hey amaloboozi n'ogawulira nze mu kyumba kye mbaddemu sisanze buzibu naye obuzibu otaba kutulugunyizibwa nnyo naye ng'oyinza okubeera mu nyumba ogirimu ogwo naye nga owulira enzigi zeggula bayita nze bali bampita nnuulu N'owulira nga bayita n'otunula ne weetoloola nga tolaba. Ne bafuluma ne bagenda bagenda okudda ng'abaana bonna balina embale misale babakubye magiyita biba bikyeko. Nze nalabako. Abaana ne bagenda. Ab'ewaka. Nga bafuluma ne bagenda. Abafuluma ne bambuka eyo ku nsozi zaabwe. Ne basala oba ndiga, ente, biki. Bagenda okudda nga bonna abaana balina emisale batonya musaayi. Kiba kyekyo. Byawongo kibashye n'omulala we mwala kugamika ali mukwano gwange kintu kyamukuba ekiro yakeera takyalaba
Ngamaso gona gazibi. Yamala wiki namba. Mubuliri chilo. Kalichi mga kugama antepia ongo jebi. Na ye bitu yobe nabi tutukako. Government ya febutafayo. Singe bade tufako. Government gwe mutwe. Kwa kati nze ngo mtu wa mtu saa kusituka wana. Ninge na netani kwa kuobu inza museli. Na ye singa president wa faba imide kumaguru wa meka. Abidi. Na yogiro vana asituka. Auli rizibwa. Kumanga ya kiliza. Tugene munsizi itukole. Singa asala wana nate kawe milimu wana munsizi. Afutalete tuzunga. Omwana we ne wabata asomye nga azalibwa n'atasoma ako alina omulimu gwakola. Amusasula. Ata asasulibwa okuvanga muto. Ekyo twakigume naye tubanga tetusasulibwa kubanga tukuze myaka 29 tetusasulwangako. Naye singa ensi yaffe baddemu emirimu asobola okukola. Nova ne kwekyo asobola okufuna obwenkanya. Gye tuba tulaze kikulu nnyo. Tosanga mu Bangladesh nga bambonyabonyanga muna Uganda. Tosanga mu Indonesia nti ate ono bamusi nedda. Wabula faba na Uganda. Fetu taina president ya tufako. Hey. Kali, Grace njaga lububaka. Bole keraba na Uganda. Abaga lukubanga baga endebwe roka kalabia. Naba baliyo atira ne government ya feno yenyini. Chenali soso kugama government ya fe. Echa mazima yali badia tufako nga feba nkuba cheyo. Yali situ se. Nebera nge tufako, nerondola omwana munsiji abalaze, nemanya nti omwana wabanga afunye ekizibu, etaddewo embassy, atenga embassy yo gyebe etaddewo, ngeriko bana Uganda, nekakasa nti singa muna Uganda afunye ekizibu agenda ku embassy, asobola okuyambibwa. Gavumenti gwe mutwe mu byonna. Gavumenti erina okusukira awamu, kuba munsizi ze tugendamu, yekkiriza. Singe batekiriza tubate tusobola agenda yo omulanga ngukubira government esitukiremu buli muna Uganda jali singa abafunye ekizibu asobola kubanga afuna bwenkanya ne embassy ziri eri ezije kaabeeru eziteke kaaba na Uganda betusobola ogera tunyonyola ebizibu bya fene basobola kutuuliriza kubanga abeeru bali betubanyonyola tebasobola kutuuliriza ne obo mugambe kyawulira akusiga asigala kulabanga ekitagasa. Batulabanga ba masiki. Ni so government che yali koze. Embassy zeta deli na zone ziteka kamaanyi. Muna Uganda abanga afunye obuzibu wagenda ku embassy nasobola okuyambibwa. Ensonga zesobola kubanga zisolovingibwa. Ne bannansi ziri. Baba ja kulekera otuyisamu amaaso. Naye kati embassy government ezitaddeyo. Kuliko beeru. Tetusobola kuyambibwa. Era tusigala tuli mu buzibu. Kato soa kuyambiwa. So singe chusa emba sezo naziteka kaba na Uganda. Ataba na Uganda abo. Government nebelange bateka kama teka. Ntimuna Uganda singa baze ngafunyo buzibu. Asobola kubanga ayambiwa. Autujia kuba bulungi. So nkubira government omulanga. Esitukiremu. Ekole ku nsonga eyo. Buli muna Uganda jali wabanga afunye ekizibu. Asobola kufuna obwenkanya. Tulekerawo okumanyira lwaki bwe bajja abantu bakwata bulungi. Febe tusingo kutitibia wana. Tuba titibia. Ate febe tuge ndeli, netuisi wobi. Kali katukiza tuisi wobi kubwa ngatubaba refugee. Na ye president wafe, president Museveni, yali uo. Bochiri yali uo. Yali, kale, tuchigende lao. Yali uo kati, yali uo. Asitukiremu. Alawebuli wata demba, singa president we gwanga. Alekerawo kubanga kati bamuyisaamu amaaso alinga atali president wa gwanga kubanga president we gwanga ddala ngo yimira ku maguru abiri ngo oyagala ensi yo oyagala abantu bo tosobola kukkiriza abantu ne bafiira bweru nga woli situka gena mu nsezo z'okkiriza zigenemu abantu abana Uganda obere ngo oteekamu embassy owe n'amateeka bw'olaba ng'ensi eganye jigale bw'oba owulira ngo oyagala abantu okiwulira asitukiremu nga president we gwanga wakati zense ziri era isibwamu maaso ulira omuntu bwakugamba nti bwe nakola ekintu ogenda kukola ki ndane president wa mutaba faako olaba bamwa respect yabate eriyo so ayimukire mwatereze ensonga eyo then abagala okubanga bagenda kubanga abana bangi baagala ogende eyo kakalabya bobaka kibobawa abana baagala ogende eyo kakalabya
baina kuvaana nga bamaliridde baina kumanya nti erije bagenda kukola simu za nnyo era mwana akimanya nti bwagenda eri fokasa ina jiteeka kukola tatunuulira birala yekwase mukama Katonda mukulembere mu byonna afokasinge ku mulimu embere ejja kugonda nebwe ne batogonze nnyo kubanga tesobola kuba 100% eri ebasi nsi iyo kiriza obanga ofunye ka 5 genderawo ebisigadde guma okwase ne mukama obojja kuwangula abaliyo banga kubanga mpulirayo bangi ninayo omu yangamba ye ayagala na kutoloka anonya we jayitamu okutoloka eri abamu nga bagamba yamala kodda naye wakolera bakyamuganya okudda so bubaka ki eri abo abakyaliyo nga bakakala bwe babuzi bwongezeko kuwunzika nti bonna buli ku gavumenti nti bwegamba nti kampuni zonna ezitwala abaana ezira badala nga kampuni entuufu omwana bwatuuka eri n'amalako contract kampuni kigikakatako okulondoola omwana oyo kwaba babamu mu bitabo okulondoola omwana oyo yamalako contract n'emanya nti gundi yafuluma lunaku bweruti emyaka ebiri giwedde ku lwaki tanadda baba basindika embassy ebeeri mu nsi eyo n'erondoola omwana oyo gye yalaga ne bamanya lwaki tannafuluma nga contract eweddeko kubanga omwana nga iye abatalina kiddako mpozi kubula bubuzi singa emyaka gy'ebiri giggwako kampuni tefuddeyo ku mulondo olusa agikubidde essimu eganye kyekipa kiddako mukama wo aganye omota aba alina kubula kyova nti abaana olusi beekyawa ne bakola ebikyamu naye singa gavumenti ebeemanyi bulungi kampuni ezitwala abaana babaamu mu lukalala emanya nti guni yafuluma bweruti fuba okulaba kati embassy ebayo kati gavumenti ebeeyogera ne embassy embassy evunaanyizibwa ku byonna kuba yeba mu nsi eyo n'enoonyereza omwana egamba gundi yamalako emyaka ebiri lwaki tanadda n'asobola okuba ng'ayambibwa so bubaka ki bwo bw'obawa nga gavumenti tennatuuka bakole batya ng'oli amazeeko emyaka ebiri nga tanafuluma kiyumba giweddeko akyali eyo ayagala kudda amazima oba ng'omazeeko emyaka ebiri nga tonadda oba olina kukwata bakama wo bulungi n'oba mugonvu n'oba mukakamu n'otawaganyala gwe n'obeera ng'obalaga nti ngenda kukola ki ngenda kudda mu bakole ate sosobola oteekawo n'ekizibu n'ogamba mami wange yafudde daddy wange afudde kugamba n'osobola okugoona n'ekyobadde tokola waliwo gwe nakolako ye okuvaayo yatta mwana we agamba omwana wange yafudde owulire n'ennyoko omutta n'akuba enduulu otulika weka n'okaaba olw'ensonga onoonya option yonna gy'osobola okuyita mu osobola okuba ng'ofuluma ekiyumba ekyo olw'ensonga singa onekyangiramu n'okola empisa envundo okenda kuttibwa obulamu obulekaawo olina kugonda n'okola kyonna ky'olaba ekikuyisaawo bali ne bagonda omutima ne basobola okkuta n'osobola okudda eka naye bw'owaganyala ate ng'oli ku last moment ate se bagambamu katukuwa obutwa abaana abasinga bafa nnyo obutwa anti omwana baabaana wano ku last moment wano nga bamazeeka bagamba ngenda ngenda n'ekyenkola kyonna nja kikola so olina kuba mukakamu anti kati manya oba oli mu kaseera kagenda okutamba bwe kasobola bange owezezza omwaka otuuse mugumu kitundu kakkana sala pressure mbeera mugonvu ky'otakola kikole sigamba nti oba okikola okyagala oyinza okuba wakoowa naye ng'okikola olw'ensonga agala ovewo obulamu bwo nga buki nga bulamu singa owaganyala anti agamba ono wawaganyalidde n'okudda tagenda kudda bali tebeeguya toli mwana we toli munnansi teyeeguya olaba bakuwa ssente ate ne bayita emabega ne bazibba ye mugagga ate yabba ye mugagga ate yakubba so bwobanga omazeeko manye teri mbeera muntu gy'atavuunuka ogivuunuka weekwase mukama Katonda nawe ng'omuntu gonda gonda obeere mukakamu oba ojja kuvaayo bulungi era ng'oli mulamu bulungi bubaka ki eri abo abakyali eyo abakakalabya abakyali eyo abakakalabya kyennyinza obagamba kwekwasa mukama Katonda nakufokasinga ku ekyo kye baagenda okukola ekyamazima bw'omanya ki kye wagenda okukola ne bw'oyita mu mbeera yonna embi omalako kasoba ng'olya kasoba nga basobola okujjanjaba esalalewo ng'ajja mu budde ng'olya weebaka guma malako ojja kudda eka ebyo bye batawasa nze oba tompa salale
sisobola kola era siso agumigiza mwala bujiwera miezi ebiri kale mangu menyo emiezi ebiri sisukawo kubanga bwosukawo obo genze kunyaga wanga tubagenda kusasula so nze buli mwezi ogwange nga nakatuuka wiki ngemu nabagamba ngwagala ku meza ngabiti mumukaga ku meza omwezi oyogera nabo nganyogera nabato bamba kuba balaja nuko mbalabya balaja nanti tebasasula kwe bali balaja na naye nga nze kusaidi yange butubanga twate sauli mwezi obo inaguteka ku meza nejiwele miezi ebiri sida mukwata ku kintu siyomba sikuvuma anti tugenda na buvera ze laptop bag nga teka mwebe nga njikuba nga kugamba nti wategedde nziza ku office ntwala mpulira bakubi balungi bakuwandulira malusu bakola bitsi bwonkuba mpizo ngozi nkubyo kubanga bolekana nabo nti kuyomba tuluba lujja kuba lwa manyo lusofu ne buzibu yingira lumu yo wegalire sirika buche ku macha baleme kula bajja chikole na kezi akusitula akutola batandika kusasula naye buli bwo sirika obo mu advantage ekulya za manya okola nnyo tosasulwa kugama n'ozika nga tofunyemu so njagala nkole nnyo naye nga buli mwezi ngulaba ku meza sene bwe ziba ntono era nze siwagira mwana nkuba kyeyo kukola mwezi ne gugwako n'akwata ogwo kulinga tebana musasula kiriza buli mwezi bakuteeke ku meza awukola oba ofuna katono naye buli mwezi kajje omwarabu waweza omwezi gumu ogwokubi ogwokusatu gwemanya togenda kusasulwa alabanga nyingi ate nekisooka amanya togenda ziteeka mu nsi yaabwe gula bintu ogenda kufuluma odde ewamu kati alabanga nyingi oba omuwadde oluwenda olw'obutakusasula so nze kyenali wadde omuntu ali eyo tokiriza kukola mwezi gumu ebiri otuke ku gwokusatu nga tosasulwa kiriza buli mwezi gube ku meeza kola nnyo ofuna katono naye buli mwezi okafune kabeewo okusinga okolera obwerere ate ng'okola nnyo nkweyansa Grace olaika oli mukozi era olaika obadde okola ngezaako kale weewaawo atulaba ku yugi updates ye Grace oyo basibuli abatuwuliriza mwena ku yugi mbeebaza okuwuliriza gundi eno nembeebaza okutulaba nembeebaza okuteekako data wammwe ne musobola okuba nga mutuwuliriza mukola kyamaanyi era mweyongere okuteekako data nga mutuwuliriza ereeta ebyokya ereeta ebyenjawulo ne byeyagala okumanya mu ggwanga ojja bisanga ku mukutu guno tusaba mweyongere oguwuliriza musubscribinge ku Facebook mugendeeko ku Twitter mugendeeyo mujja kuba mufuna ekyenjawulo Nkweyanza Grace. Gwetubadde naye nga tugenda mu maaso n'okubanga tuwayamu onaku olwaleero. Yugi updates onaku olwaleero. Wangambye tuliwaka. Ntegera oli kawuku. Tuli kawuku. Ewe tugenze mu maaso n'okubanga tukolera programu ya feno onaku olwaleero. Nsuubira amagezi ogawulidde. Amagezi gonna gaakuwadde. Osobole okubanga owangaalirayo. Osobole okubanga okola emirimu gy'okomewo Uganda wano ng'oli mulamu bulungi. Osanga lutunadda. Ana tuyisaako ate mu ebyo byasobodde okubanga atuukako manyi yaakadda akyali fresh osanga anaaba ataddewo byataddewo n'agenda maaso n'okubanga atuyisaako mu ebyo naye nga byebyo byensobodde okubanga matuusaako naku olwaleero mbeebaza okutulaba teweerabira follow likinga osubscribinge Yugi updates. Ati nawe bobowe oli eyo ng'olina kyoyagala olina story gy'oyagala tubeerenga tunyumyako tewerabira ka WhatsApp kwe kalyawo osobola okalaba obulungi osobola okuntuukirira ne tusobola okubanga tutambulira wamu. Story eyinza okubanga yanaku eyinza okubanga masanyu tewaliwo tabu kapate biki byonna ffe tugenda maaso n'okubanga tunyumirirwa wamu ate era tunakuwalira wamu. Ye Yugi updates. Tudingane na tomulundi omulala mubere bulungi mweraba.